Wacho mchala aruawo kutuka kuntiko. Yekwe omwami osani dekuzanya patichi okusoro kubela ngotusa omchala wo kuntiko. Bichibi osani dekubela ngokola kwekamba omchala wo na belanga atuka kuntiko obanae anyumirua akazanyo kaneno. Jukila katonda yakola omzanyo kuneno kweka okuo kwega takwe no omchala wo. Entino bwebo fumbo ere watavewe ila kwega ta mnange watepo fumbo obo fumbo bela busasika. Kakati ona kurai tukena bila nga tusoma ebimu kubyosolo bila ngukola wenga gomwami omuchala okubena nga atuka kuntiko obanga anyumirwa baya chala banji bali mu bufumbo nete bamanyi kiti kwa kutuka kuntiko obo okumala chechi omuchala amala atya tuena manga tusoma emiteko gyo okumala omuchala oba categories zawe osolo kubera nga tomanyi kyogwa mu category ki enti obo funmi amazzi omalira munda obo malira wabweru kakati unakwale tukenda bia nga tusoma kubyo na ebyo okubeno video kina bena nga mpamvu tukenda jite mamu emirundi ebiri guwe na nga lukubena ngolaba part 2 eyayo nkusabu bene ngo subscribe nga ku YouTube channel ino wagalo kubena nga olaba part 2 njidamu subscribe nga ku YouTube channel sharing nga kumuno ino video asoro kubena nga nae ajiraba commenting otekeko part 2 ngena bena ngamba teka ko babuli comment njiteka ngena posting au link ya part 2 obamfuna bichi omwami byasani dokubena nga akola okubena nga omukyala we atuka kuntiko oba amala mu lulimi olutuufu oba olunyanyimbe bintu bingi nyo omwami byasolo belanga akola omukyala we naye nabenanga amwenyumirizamu obanga anyumirwa obanga amala naye enkwata y'omukyala etandikwa oba entandikwa ey'omutandisemu ekola ebintu bibiri okwono n'omuzannyo paka gye gugwera oba okunyumisa omuzannyo paka gye gukwera oba onfuna enkwata gy'omukwatamu yegenda okusinzira omukyala oyo okumalanga mangu abakyala bangi bamala nga tubayingira na kumuyingira ne oba watu oli yenga ina mala guno zaako ne oba watu oli ngo ino mubera ngo muliya nnyo oba kitwanise fucking hard oba harder nga yagala nnyo eri munda ate ngo mukona nnyo ne wabera oli owo kunguru ne waba oli owa romance nga ye byo bibugeno mukola ki omunyumira ninga tetunatuuka eyo yonna ekitandikirwako oba ekisookera ddala ye romancing enkwata gy'okutemu omukyala enkwata eno ezannya ebintu bingi oba etambulirwako ebintu bingi omukyala osobola okubeera ng'omunywegera mu bulago omukyala osobola omunywegera emimwa omukyala osobola okumunywegera ennywanto z'amabeere omukyala osobola okumunywegera kyetwandiyise abalongo be omukyala osobola okubeera ng'omunywegera pusi ye naye we tuddamu kunywegera pusi sikuyiwayo maluso abasajja bamudda wansi mu kunywegera pusi ne mubeera eyo nga mulinga abali okusimayo kadoma n'ogitamya ne muno wagikuwadde wenna n'ovubeera ate banange kiggwako ng'olina ekirevu kyonna n'oteeka muli Wesu neko tino ine chirevu kubanga chirevu chineno chikole ebintu bingi nnyo mu bisera byokwegatta. Ekirevu kino chikatonda chiteka mu amaanyi ky'omwami aine chirevu nakikuyisa kubisa kubere wotu wesu. Chikutanula chikumala okubeera nga okyankalana kw'omukyala. Gube nango oli n'omusajja nga tayina chirevu fubanga nnyo mufunire oil oba nkubire mwe oil abeere nga akuze ekirevu. Kuba mugezesa akola be. Aine ekirevu ali atya. Mugana wange, bw'obanga wakamaliriza romance, ng'oyingira omukyala wo, obanga oyingira omwagalwa wo, tovubikayo buvubisi, tewebbikayo bubisi, beera nga omuwakadde n'ekirala waliwo kye twandiyise okugula emimwa gya Owonnye n'okwaniriza mutaka waakira munnabunnya bannange ebyo ennimi zaaki za Nnabunnya oba nfuna osaanidde okubeera ng'oyisa ku balongo osaanidde okubeera ng'osonsekayo ekitu ekyokka okumalira kikataano osaanidde okubeera ng'onywegera abalongo
banange tekiri mu wastani igwe kunywegera balongo ba mukyalawo oba omwekengera soko gendo bere ngozoza bulungi gwe kenyini zoze zoze omugabe bibi rwayo tugende naba fembi banga mukuba fingo omunwaze yonna na bunyoji naze bulungi osomu nga mumanyi ginda kwa kuja sema kuweka kasabuni ya kuoza nabunya kari nacho mwleme kubira nga moze sayate vi white stevi gino bale iti rindu wat uwebi sabuni vino vya moze sengwe oho mfuna uwebi sabuni yenga akuma kuoza ngwe ni wabawo sabuni yenga akuma aina wakuma ni wabawo nuhu kunaba nga atita ina gina mwere ni wabawo ati iji kusuo bila ngu kwe sachi kubwele vunga yi akule icho uwebi mfuna mnange kakati tukomye ngonywegera enywanto zo obinywanto wolo kitwanise gisport munda munna bunya yo mukyala eyo gisport abajimanyi nabajikoleddeko kuba najisomesaako banjulira bamanyi kyekyenjogerako gisport eri inches 2 oba 2 kitundu munda munna bunya okujikoonako otekedwa era kubala kitwekyo oba kubala omutaka wakira n'omuyingiza y'ekitundu ate sikola juju buli woberanga oyisa ku gisport etuka neberanga emeltinga amazzi amakwafu notaniko kubera ngola omukyala buli woyingiza y'ewoti mutaka wakira ataniko kubera ngagirako ebyovu n'amazzi agaserere nnyo anti oba omutandiso kubera ngomukona ku gisport eno era lula osolo kubera ng'omuyingiza mutaka wakira ng'omukono ogumu gukutte ku balongo be osolo kubera nga oyimuyingiza ekitwe naye nga omukono guneeno oba ekigalo ekisajja kino kiri kubera nga kitigiinya bini y'omukyala oba ekijanjaalo joko mu kutigiinya ekijanjaalo kineeno kine ngeje kigendo siikula omukyala tokoma mumwango kubeera awe gutyo gutambize mu bulago obanga omunywegera nywegera omwogerera mu bulago oba omwogerera matu agenda kusumulukuka oba mfuna agenda kuyita omukoni we nabunya na kinku oba mfuna munnange wewe nanga oli eyo inga nabunyayo abasajja bajagala ko wagaze obajja ne bajikona mune baduka jiteke mu ebirungu inkusiba teri mu kisajja agenda kudda mu kwebakako naduka budusi inkubira simu ngambi kwa jasema injagala eddagala eryo egenda okubeera nga lisibira omusajja munabunya yange abenga tadduka nyala tube nagamba tewali wetavu gwe mukyala gwe kugenda mu wamusamize kuwaddagala oba kuloga musajja okuloga omusajja katonda ebibala yabiteeka mu gwe omukyala bana nga tusinkane mu part 2 entuna eddagala erikola akabina entuna eddagala erikola okugejesa wansi awo amatama ga nabunya entunda eddagala erisika abalongo munnakubirizo kano banga oteredde entunda eddagala erizaayo amabeere agakulukuta leka okweyambula naye ng'ebbeere eryo lyakulukuta dda nga ku gwe ku mubiri gwonna tekuli kisikirizo okugyako nabunya ate nga naye omwami olugiyingira bw'ati agamba nakinoonyako ki kino nga towooma oba nfuna ntuna eddagala ly'amazzi oyo osamulira omufaliso teri bananga omwami takulimba teri mwami atayagala mukyala tasamula nyakulubire ng'otobya omufaliso ogwanikeko kuki kumukundi mulujja mwami agenda okuva mu nyumba ng'afuluma alabe ng'omufaliso ajjukire kye yakoze ng'omufaliso gwatobye jangume nga kuwa n'amazzi musamula express esamule nga weesenya oba nfuna kuwe nangu ulie yongoni mwami nga wenye umamu size wakwesa kwa masturbation obusajja mune wevera oba mutaka wachira na yevera jangu menga kuwa edagala okejese mutaka tukola delivery kwa tasola tutu ukirida kwa yagala kututu ukira tusangi waka senge kugudori na kauka kwa tasopola osolo kuwe nangu tukuya kunamba ya feno 0706460376 mwanaoda jitutunda edagala terezo rususu kwa ino osolo afokoka tutunde eddagala ery'omukisanga ebisiraani bikulinga ebisiraani bato oba bafumbiddwa gwolemeddwe ku lujja ate nga gw'omukulu oli myaka 3 oba 3-5 oba 2-5 bakwebakako obwebasi tebakuwasa kyetwandiise okubeera nga bakweyambuliramu obweyambulizi enkubira ku namba yange eno 0706460376 akumi atakumi na mpeera.